Museveni musajja murunzi wante siwe chiri. Abalalo bedda bagobanga ento okunoonya omutalo okuli omuddo. Era bwe bazuulanga omutalo okuli omuddo nga basiisirawo nga batandika kuliisa nte zaabwe. Naye wakati ng'ente zikyalina omuddo gwe ziryako tebafunanga mu kirowoozo nti omutala guno lwaki tetugusimbako ebisagazi omuddo ne bwe guggwa nga tekitwetaagisa kusenguka omanyi lwaki baakolanga batyo. Kubanga baakimanya nti emitala mingi nnyo okuli omuddo tekibeetaagisa kwonoonera budde bwabwe wano. Obudde bwe baali maze nga bajjako ente zaabwe enkwanga bwe ziri omuddo tebagenda kubumalira mu kwonoona kusimba bisagazi ng'ate wakyaliyo emitala mingi okuli omuddo. Era omutala bwe gwaggwangako omuddo nga naawe basengukawo nga banoonya ewala we basiisira basobole okuliisa ente zaabwe. Kaakati mwami Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ya NRM agirundanga nti aginoonyeza wali muddo. Kyokka bwe guggwaawo ng'asengukawo ng'anoonya wali muddo mulala obanga anoonya mutala mulala okuli omuddo. Kino kye baakola omuyimbi Big Size Bebe Cool. Big Size Bebe Cool yalike munyenye ya NRM. Yaliko omuyimbi wa NRM. Yaliko omulwanyi w'entalo mu NRM. Nga talina gwatane ba Dr. Kizza Besigye ng'abayingira. Nga yakuba ennyimba ziwaana mwami Yoweri Kaguta Museveni. Nga yalwana entalo ez'amaanyi mu NRM. Nga gwe muzindalo ogwa NRM ne Bebe Cool mututenga omutalo okwali omuddo mu buddo obwo. Nga mwami Yoweri Kaguta Museveni akutte ente gye bayita NRM anoonya waagiriisiza. Omuddo ku mutala gwe bayita Bebe Cool bwe gwaggwaawo NRM n'esenguka oba Museveni n'akwata ente gye bayita NRM n'agigoba okuva ku mutalo ogwo. Anoonya omutala gwe bayita Eddie Kenzo kubanga we waali omuddo. NRM tesula mu kizikiza. NRM esula mu masannyalaze. Ekyo mulina okukimanya abayimbi be Uganda. Kyokka ate ku mutalo ogwo gwesenza okulya amasannyalaze ekozesa mangi nnyo. Era tegasobola kulwawo nga tegannaggwako. Kyokka ate kya nnaku nnyo NRM tekyajinga. Bwe kulabanga amasannyalaze gakuweddeko ng'enoonya omutalo omulala okuli amasannyalaze okimanyi nti Bebe Cool ali used and dumped. Okimanyi nti Bebe Cool baamusikiza omuyimbi Eddie Kenzo. Okimanyi nti Bebe Cool tebakyamulabawo. Okimanyi nti Bebe Cool abasajja baamala okumunuunako amasannyalaze go gonna baamusuulawo. Okimanyi nti Bebe Cool abasajja baamala okumutattana baamusuulawo. Okimanyi nti Bebe Cool abasajja baamala okumukyayisa abantu baamusuulawo. Njagala nkujjukizemu ku Bebe Cool w'emabega. Bebe Cool yayinanga ekibiina ng'ovudde ku Gagamero as a crew ey'abayimbi n'abazinyi be n'abakubi b'ebivuga naye nga tuyina Gagamero family. Nga Bebe Cool yasinga abawagizi ku intaneeti. Nga Bebe Cool yasinga amaanyi ku intaneeti. Era ebyo byonna bye wali owuliddeko Timu Diana, Timu Kusaasira, Shiba Holiki, Timu Irene Namubiru, Irene Nation, Timu Leona Island, Firebase Army n'ebirala, Timu eyasookawo baagiyitanga Gagamero family. Era nga Bebe Cool yasinga amaanyi ku mutimbagano. Ngero yagala okulaba amaanyi ga Bebe Cool gezaako okumwemunganga tukuteere embwa. N'ebyo nabyonna byafuuka olufumo oluvannyuma lw'okukkiriza okumukozesa abasajja ne bamunywamu amasannyalaze ge. Wenjogerero lunaku olwaleero Bebe Cool yafuuka akaliba k'engo. Bwe kawola bakaanikako taba so nga bwe kabeera kungu ebeera tetembeka. Bebe Cool yayinanga ebivvu mitala w'amayanja. Bebe Cool yayinanga ebivvulu munda mu ggwanga. Bebe Cool amala omwaka nga waba afunyeyo shee y'amaanyi ennyo afuna comedy store w'obukadde obwo. Bebe Cool amalako omwaka nga tafunye booking e Bulaaya. Ayinza okugamba nti anti kakati nze sikyakolera busente butono ndi contented naye nga tafunye amuwa mulimu. Sigenda ku mukolo nga talina byakwambala. Siri amasavu nga talina zigula nnyama. Kakati oye Bebe Cool abasajja baamala okumukozesa ne bamukyaya abantu omwali n'abawagizi be ne bamusuulawo kubanga wenjogerero lunaku olwaleero n'abaana abasinga abaali mu Gagamero family
Bamu isala kodanga yenzo muku bo. Kubanga mugagamero famiro jakwe sangantife. Tuwali tuwagira muhimbi. Tuwali tetuwagira mtu. Agenda wa Museveni kujayo sent. Akula ganena haba nyigirizi. Haba nyigirizi wangatemu haba nyigirizi wa. Mwetulina haba wagizibe. Bwetuwa manyente akula ganena haba nyigirizi. Ngatena femu ba wagizibe tulimu haba nyigirizi wa. Twasala wotu wekunganye mpola mpola ni tumanyanti wano wetuli. Si watufu. Oye Museveni. Yakoze samwana mulenzi Bebe kulu. Na musulao. Ya munywa mwa manyi gegonna. Na musulao. Omutala kwe ya guli yako omudo gonna. Ente ya jise mgula. Ya jitu wala kumutala. Gwe baita Edi Kenzo. Basu dewe ya buliza. Tigwa ulira mchino yize mchi. Chewiro za sicho limu nangi. Bebe kulu. Ulirotia. Ngaba kuwabula. Ulirotia kubanga Museveni ya kuwabula. Ulirotia kubanga wakola binji nyo. Okumu satisfyinga. Neno utasobola kumukuma. Echo cheba ita yowe likaguta Museveni. Echo cheba ita government ya NRM. Echo cheba ita government yomu mpembe. Mwabata manyi Museveni. Museveni ye musajje ya lwala akasagazi. Museveni ye musajje ya wukuka. Atasobola kubeera satisfied. Na mchalo umu. Choka wanonga mchala achari muganzi. Amula ganyonti oliba weka. Na yorugira na guambalo. Of recently. Bebe kulo jukira bulungi mubiri abidi. Bali bakubi dama sasi ku Statehouse. Ngononya mwamiyo we likaguta Museveni ya kuweo kusenti. Na inga by then. Bamazo kuruikurutinga Edi Kenzo nga bachiraba kwe tocha ina value. Tocha ina se. Nechisoka wabasubiza ntio sobo loku basanyiza wakalinsi kanu kubanga wa imba konako. Neba agendo kuchiraba nkakuleni. Neba leta Edi Kenzo. Ilano genda ku Statehouse ntebe nginjale kuruma mu COVID. Newe chika konvo yom sa jange furuma Statehouse mu 7 na kambua na kuga never. Never. And never kabe mtabani wange muhozi takirizi wakuchikola. Elabwe wavaye yotebala kwa ya deruwa tano. Bebe kuru noko mawe kenja la neruma. Bebe kuru notuunda kabenzi kamu chala oke wamuguli lange chilabo cha mazali. Kwa mwaka wangumi bili mkumi na mkaga. Musente ze wakola mutubonga na we. Zena ina we ntude. Ngani no mkuba kuwano bonga atena ange mkuwano guwangi no kuba. Alo, agundi. Kakati akamoto kakazwe na kano. Mokatuwa demo sente mika. Omanyina kuzino. Tebitambula bulungi nyo. Tebitambula bulungi nyo kakati tukoze tuti. Nengamba. Gwenalina yoyo guwa kubile simu. Nemika this boy. Tamanyi kuzes opportunities. Bamu ita mele ya liru. Uwe siride. Siru balanti olunaku. Nemika mukazi woyo mwana ina bekeri. Oba akola zi cakes. Ne migati asobola jikola. Ato mtu akola cakes abata soa akola migati. Mchifu chokugenda ngale mete Museveni cent. Singa ya sava yotenda. Eyo kulisa zibara kisi za Museveni ya migati. Singa ya sava yotenda. Eyo kutuwa le migati musteta usaba SFC jebali ya ulikumacha. Tabimani. Wali used and dumped. Olwale oto cha ina show ya deyo mchitenzi muka sasiro. Omusajje yali nyange nyonyi. Omusajje yali omuganzi ngo ina family nambe ya bana abako kilirizamu ngira tuga Bebe kulu tasovia. Ngo ine bivuru mu Uganda nebu eru wayo. Kati wasigaza comedy store atene comedy store. Iyo baji jewo oyeyo weli kaguta Museveni chenvu denkubuza. Ntio ulirotia. Kakati Kenzo ba muwa descente. Nejukira gobali bakulonda ngo wa finance. Nena zote bakuganyiza kuzisembererako oyo gwe bayita Museveni. Akozesa bukozesa. Museveni tagaba masanyalaze anuna masanyalaze. Museveni si musawa agaba obulamu. Museveni mubazi wa kofini. Waliwo abantu abagaba obulamu nga bola babigi ayiwe yafunye obulamu manje bagaba obulamu. Era yali atigumbu de Big Eye. Big Eye we yasimatuka okuva mu nsi yabafu yaddukira emulago ewa kyagulanyi namuwa obulamu
na mujanja bako na mpiso yobulamu. Na iye Museveni mubazi wa kofini. Museveni ayagala bifudde. Ate Museveni agetinga mangu yusi dine chintu. Yali agetinza yusi dinawe. Ngatochi alimu kaniku usajari. Ngevi gambo yoyogera lirubi wa yogete luli. Kakati na recruiting umano umulala. Gwebaita edikenzo na kutuwala kechifo ulirotia. Oh, ulirotia kubela used and damned. Oh, ulirotia kuhuliranga wa kuwabula kubange saweno. Bebe kuru Museveni ya kuwabula ichadjulaina. Yes. Museveni ya kusubi za mburunji nebububi. Notuka no kusula wo tata wo. E ya kuza kubasi ya kuzara na ya batata wo. Notuko kumusula wo wagiro musajja. Na yoyo musajja takuati baka fansonyi. Akukwabu dera guamba daise mwadu so ulirotia. Omanyi bulichalo. Chibera kaba na betuko zesange vyo kula bidako. Ngaba nabo. Tubala gaba na barafi. Okuba tereza. Gwamaru. Bone iso bubi. Ogenda kubera ngoli. Botabe na mpisa. Ogenda kome kere rangoli. Botabe mkosi nyo. Ogenda kome kere rangoli. Botasome nyo. Ogenda kome kere rangoli. Bonabo murufwe nyo. Ogenda kome kere rangoli. Kakati bebe kuru. Yaringe chana. Chebafule chokula bilako music industry. Ntiena. Eye moti ya moti ogenda kome kere ranga bebe kuru. Bebe kuru yali omuyimbi owamanyi kati afuse kukoze sebwanga kyakulabirako. He is like a bad example to the new generation. Omuyimbi wennewe jaka. Toyina bye ogenda kukolera Museveni kusinga bebe kuru. Bebe kuru ye musajja yekka. Eyayimirira mu Dr. Base jenga bamaze okukola tubonga naye bakamiri ne basirika. Ba nibo nabayimba mutubonga naye bajuliana ne basirika. Bebe kuru naga nzembe sobolera. Naita semu jungande chienje. Naita Dr. Besi jevichi. Chovulaba. Evisele evisinga buliruwe mulaba. Nga government Dr. Besi jeyaleo opposition yomutufu. Banabali uba feri guwa ite chienje. Jeyaleo mutufu. Guwa fumobu feri. Obalu wakuba zeo. Olaba nga wamani nyoku musinga. Ya kule merede. Womu songira moru galwe tulumenyera. Yori wafuma nganga buwoya gara. Kumulembe guwa besi je. Wali ba opposition kufuma bantunga wala bumulembe guno. Kakati ategwe wavuma anga. By then, alimu government ye yavuma anga opposition vya chukamu. Kakati opposition takiriza alimu government kumusonga mulugaru. Kuhi bebe kuru. Mubisera vya boycott. Nebaga mu boycott. Ingaba imbibo naba imbira Museveni. Bebe kuna mutandikire konze idiot. Oba mwempe se ya mpumba janja se. Yo kati yali yao. Chuo la bachikuwa sengalo. Yo yali yao. Yo gubala banga kapira kagali mpita wabu. Obo kateka ko nobwe geneleza kubanga kagenda kuwe sani. Mwumaro kako zese mikoro. Ukadja ko kenyi nyimba. Tu ya gara nakatu nulila. Nejo kasudeto ya gara tunulayo. Nebebe kuru. Ba mweja konga akapira kagali mpita wabu. Kama soko zesewe. Jeba kasura. Teba gara kutunulayo. Ate mama abafunye abaganzi. Abafunye ba Eddie Kenzo. Bebe kuru runga kuwe michi. Emimiro. Just. Museveni simu chamu. Mwemweba chamu abale mwoku muiga. Eranze singo mtu agamba Museveni. Ti Museveni mubia kwa abula nyo. Museveni ayusinga na dampinga. Gwe musibu. Kumanga wale mwoku higa. Antio musajja godiringa na ye. Mulalo. Ate simulalo wa generation yenu, balalo bali abasoka wo. Nti bwamala okuli senteze mu kitundu omuddo ne guggwawo, tasimba wo bisagazi birala. Nti oba sigalawo yesibawe nti zinali ebisagazi ng'omuddo bwe guddamu okukula nodda. Anoonya mutala mulala kuli muddo mupya, oba kuli muddo gukyajinjimuka. Kakati nammwe abayimbi twalirowooza nti bwamala okubanywamu amasannyalaze ate y'omu kuba bakyajinga naye nedda. Taina budde bwakono ne mukuchajinga gwe nga waliwo eye charging zedda nga waliwo amasannyalaze amalala agamulinze nga ategali mukumuyita nti jangwe nango nywemu Museveni siye mucham mwabayimbi mwebe nyini
mweba chamu. Eranja galo chiba tegeza ako. Nti Museveni state zibu cha mwaba imbi basu de. Kabele bigi ayi Museveni siye yali chizibu cho. Kabele bebe kuru Museveni siye chizibu cho. Gwewe nini gwe chizibu cho. Obuta sowora kusensinga chizibu cho. No gende wali chizibu cho. Ofuke chizibu cho. Ono mulalo. Mulalo teyeguya mudu. Haa. Omulala atali wa generation yeno. Omulalo bali abasoka wo. Abagenda nga mubibangirize ebinja nyonge takaterina gena konyona wananyini. Wosange chibangirizi woolisiza. Hakati bebe kuru ulirotia. Okubanga bakusula wo. Bakusula wo nga bakule keda masanyalaze kukubanga omuganda gamba. Ntie chita tamuhimata chimumala konteze. Na ya kusude wo. Nga maso kusabanya kazambi. Nga maso kukube chigo. Esa weno mami bebe kuru wa unyanga toilet. Kubanga Museveni ni mwabadato ulo kukirango bubibwe. Baku babana babantu. Bebe kuru na tweeting. We are the NRM government. We do not tolerate nonsense. Na tweeting musai guaba ntugu yisi. Neba kuba Bobi Wine ni munyua nyiwe. Bwebali yake chimu wa denga baya ukana. Alimba yekoza. Taina biba mkubie. Neba kuba zake neba muyuse kutu. Bebe kuru na vayo. Naga zake yeru miyo kutu. Yachuso mumwa na agutunu zeno na yeru mo kutu. Esa weno. Bebe kuru tacha asobola kutambula yeka. Ina no kutambulira ko musirikale omusajja yaitanga mu bantu. Netumuchikange moto kuba netumuchikanga pichi. Vayo big size otubuzeke yali big size. Yakoga. Kati bebe kuru nsobola muyimbira kayimba kano. Banango okulwaza munno mazima ddala kiruma. Sibali nyimba okulwaza munno mazima ddala kiruma. Eyali yeerisa bamulisa bulisa mazima kiruma. Eyali yenywesa bamunywesa bunywesa mazima bambi. Bebe kuru yali big size yalwala sirimu nakoga. Nacha azitowa yaddira atiri. Omusajja yagamba nganti big size. Yalira mchibia. Echiri mwaka uka. Akachamu nekamu yingira. Kakati yako gubadro chimanyi nti kari ya bebe kuru yalwala sirimu. Kari ya bebe kuru yalwala sirimu. Yali big size. Sirimu ya muyingira kati yako gakari ya ye. Techa azito wa yadekire kumi. Nenga luli. Yali nzito. Yega nange wachamu. NRM. Eringange chikompo omuli akawuka. Bochinywe ramu. Kakuyingira. Singaba kuganti yo nachigude goganza ina sirimu. To inza gae. Kavijomu megadanga kateba ankebe denga sina sirimu. No sigarango genda. No. Waino mukisanti walito nate geranti murwade. Na yoru fanyuma wakuchite geranti murwade goya gala. Obo ino kuduka kubanga katonda ya kuwade chance kutegeza anti yono murwade. Ila singole mezamu. Ofuna akawuka akaleta mukeni nyakakati. Yali big size ya kokga yalwala akawuka ka mukeni nyakati ya kokga. Tacha we ukira ya demoratiri. Oye Museveni. Kati kwe ya kumala ya kuwabula. Ya kudampinga. Ya Nalisima inti abasajja saji yaba kuwabula. Atera nalisima inti yaba saji yaba kuwabula. Nalimaji. Haba saji yaba kuwabula bakazi. Na haba saji yaba umulembe guno. Bakuwabula neba saji yaba nawe. Bebe kuro lunako uruwa lero. Museveni ya kukuwabula kakati ya ina muganziru waza. Edi Kenzo. Kwe kadulumare ya kusula uo. Kusula uo. Mili muto cha ina. Usiba mnyumba. Nga watuka noko tunde mboro kayo mchala mu COVID-19. Ofune kusente zira bili da waka. Atipu zibuwe mwinanti mbe mwagara kulia bia mangu. Ulibude mulo uoleza mchanyanja. Leo msajja sengawa muku bako chidiru choku muka bulangu obugati mu Statehouse. Sengawa muku bako chidiru choku gabulanga zibara kiso obugati. Obo sanga chalibade machi betal wakube. Ila chizibu kubanga la supply. Ila ina kufanga mubo. Semu mwe. Uliotia. Kama mulongo wange. Mulongo.
Mulongo wange Bebe kuru kati ouliro otia. Chiri chitia. Bye.